Olukiiko luno oluyitiddwa ng'ennaku z'omwezi abiri mu lumu ku lwokusatu lwa ssabbiiti eno lwakwetabwamu abakulembeze mu FDC ku mitendera egy'enjawulo mwe bagenda okukubaganyiza ebirowoozo ku bintu bye bagenda okuteesaako mutabamiruka w'ekibiina agenda okubeera mu mwezi 19 omwezi ogwokusatu. Mu lukungaana lw'abannamawulire oluyitiddwa ssentebe wa FDC mu ggwanga mu kiwayi ky'e Katonga, ambasada w'osabirigwa alambuludde ekigendererwa ky'olukiiko luno. Lwe lukiiko olwo olubeera n'abantu abava mu districts ne ba member of parliament. Kaakati ng'olukiiko olwo executive yaffe ejja kuvaayo ebawe engeri ebintu bye bajja bitambula computer reports basobole okumanya nti president waffe interim president Lord Mayor Kwago biki byabadde akola emyezi gino gyonna kasooka nga tuva mu lukiiko olwa delegate conference. Ate tujja kufuna ne reports okuva w'omuwanika naye atubuulira ebintu nga bwe bitambula ebifa ku enfuna by'essente ne secretary general waffe honorable Kaija naye ajja kubaawo naye ng'atuwa report ye ekuva mu department ye. Ambasada Birigwa agamba nti mu myezi omukaaga ekigenda okuggwako waliwo ebituukiddwako ng'okulonda bitundu by'eggwanga eby'enjawulo okusobola okunyikiza FDC mu bantu. Kwatambudde bulungi ne tusobola n'okutuuka ku district era kati twamaliriza district ezisinga zonna tukyawezaayo district ntono nnyo okumaliriza omulimu ogwo ne tunaagenda okutuuka ku lunaku lwa foro nga 2011 National Executive National Council nga tulina district zonna zonna ne representatives zaabwe twababwe. Bw'abuuziddwa oba waliwo essuubi ly'okuddamu okugatta FDC nga bwe yali bw'ati bw'annyonnyodde. Nze position yange eri bw'eti nti okuggyako Nandala Mafavi ne Patrick Amriat barizaininze babaani bavudde mu bifo byabwe ebyo nabala ne babitwala ne bebakyetaagisa nange nja kurizaininga epateji ebenga tejja kuddawo nga bwe yali naye nkogamba okwogera nabo naye kati nsikira bange ekinaasoboka kale nze sirina interest mu kintu ekyo. Banna FDC bagwamu nabe oluvannyuma byafulumizibwa bannakibiina abamu nga baliko bannaabwe bye balumiriza okulya mu lulumene mu luzise era kati kirimu obukulembeze bwa mirundi ebiri okuli obukulemberwa Erias Lukwago nga businziira e Katonga n'obwennajja Nankumbi obw'okulemberwa Patrick Oboy Amriat ne Nathan Nandala Mafabi. Paul Siano Mchibi, BBS Terefayina, Gambuuze. Bwe tweyongerayo n'amawulire.